Babongoote concert, David Lutalo was always prepared. So I am now. A reaction from you, Mugambia. I attended the Chimugana Kuwaula. It had Mukuwaula. Then you go to come back to church. One go to go to the Kuruwa, you go to go. Ah, to go to the Muga. The Muga. To get up, a Murundi Kuru to Balagan David Lutalo. And I guess I'm going to go to the Muga. For example, while you were Pastor Bujingo, Also, it's not a problem with you. You're a problem with
kanziryo ku 27 abiri musambu ekubigera kabi yakalengereke mujebisabire banabe baswe banange batusiba kakanyaga tubasabire sara katonda n'olumene bali bakute Babongoote ngabe musambu wane serena tiketi kogende tutuzi mbe waneno Babongoote ebitalo live Babongoote wanakuserena ngabe musambu kuingira mitaro 15 teko miliyoni 3 entonge yakalekeleke ekambe yaeokati mwimbana kaigirime emyaka 8 buli mwaka mugalo mutwaeekumi n'etaano egyo naye nga nga webagambye ekyokulya kisimanyi mani gyabana nsaba kuwabulwamu kubanga tubanaabanta kwenzikiriza ez'enjawulo mukisolo yaffe abasiraamu nkola oda y'ekyokulya bakuba tusimu kinaabatalikale naye nga sina bigambo bingi byaleete okwogera bananga basisokolera babyogedde dda ngenda kugenda kugirayo kubibuuzo ebibaayo nekakasa kimu nti endabo ya nfuga zafa esomaji ey'enjawulo siya mapeera nkwano kanzikatendya buyembe akapeera siya enga manyi bapanzi wange banesiga tingenda kuyimba bulungi ate siyimbangako ku kifo kino ekumala emyaka 15 kisanyusa mutima nti nakiwobudde kimala nekinakuwaza nti nalwawoko naye ate nenguma nti katonda wakireetedde wegendo kisabira akugambye wanotayimbangawo muserena enyota gyalina alinga agenda okuba ontu arena ebungereza gyenakafa omutima gwalinasobulisimu Mwe balini mwe balini tara mwe balini tukwani zo tuwa kina na jumusa.